Abavubuka bakola ebitundu ebisoba mu 7 ku buli 10 mu Uganda era nga bwe kituuka ku bbula ly'emirimu ate embeera etabuka ne batuuka n'okwejjusa ekyabasomesa. Kino kyasinze kweyolekera mu biseera eby'omuggalo ng'abavubuka bangi awatali kusosola abasomi n'abatalina buyigirize banyigiriziddwa ebitagambika nga tewali waakuddukira. Okusoomoozebwa nga kuno kwe kwawaliriza ekitongole ki Global Health Corps okuvaayo n'enkola y'okubudaabuda ko n'okubuulira abavubuka okusobola okubazzaamu amaanyi n'okwezuula obusobozi bwabwe naddala babeera bamaliriza emisomo gyabwe mu matendekero. Bw'obeera mu kifuleka abantu bamanye ky'okola, yogera ki ky'okola, nti omuntu waba n'omukisa ogukuwa omulimu oba okubaako wakusindika aba amanyi ky'okola. Omu ku bayitako mu kitongole kino ng'akyali ku ttendekero erya Ian Clerk University, Caroline Ochola, atubulidde bimu ku biruubirirwa by'enteekateeka eno. Programu eno gye tutaddewo leero yava mu kirowoozo nti abavubuka abasinga bali mu lockdown, bali baweddemu amaanyi ago agaddayo ku ssomero okusoma nga balowooza nti emirimu gye babadde bakola gibawa ssente okusoma, kuba tegulina mugaso ate ng'asobola okufuna ssente. So ne tulowooza nti twetaaga okuddayo twogere n'abavubuka mu masomero tubakumekumemu omuliro, baddemu okwagala okusoma bamalirize okusoma kwabwe bafune certificate, kuba certificate ezo webazifuna zibaawula ku bantu abalala. Twogeddeko n'abamu ku bayizi ku ttendekero lino ne bategeeza nga bwe baganyuddwa mu musomo guno. Kangume Hannington nga ye mukulembeze w'abayizi ku ssettendekero eno eya Clerk University ategeeza nti waliwo bangi ku bannaabwe bwe babadde beekubagizza nga babuliddwa emirimu oluvannyuma lw'okusoma. Kubanga tuyizeemu kinene nnyo, batuwadde ku ky'okuyiga nti okuggyako emisomo emitwe gyaffe tusobola gikozesa ne tufuuka abayiiya ate ne tukola nnyo ebintu eby'amaanyi tubifunamu nnyo okusinga bwe twandibifunye mu kitabo yadde nti era batulaze n'okusoma nako kwetaagibwa kubanga emirimu egimu tujja gituukako lwa kitabo. Era ne wetuba tukola zi bizinesi n'oba omuntu ona akola business atasoma tafaanana n'asoma neyasoma ng'alina business. Ono agamba nti kati bafunye omwagaanya okukolagana n'abantu abalina obumanyirivu mu nsiike ez'enjawulo naddala nga bamaliriza emisomo gyabwe. Bwe kituukawo okusoma ne kubeera nga tekulina kye kutuyambye nkeesa omulimu gubuze oba ssente zikwongerayo omuntu we guyambye gutya okubeerawo tukigyemu nnyo. Obutasoma kusoomoozebwa kw'amaanyi eri omulembe guno wabula ate n'ebbula ly'emirimu eri abamaliriza emisomo gyabwe nakyo kikyafuuse muziziko eri okwesiima kw'abannayuganda bangi ne batuuka n'okwejjusa obuyigirize bwe beetisse.